kale ng'ogyeko musota kikyasobola okugiramu ekirala. Ayinza okugira mu pusi. Najja mu pusi awo nejja gwe n'ogigoba naye nga teyemwajjidde. Bati guli guba gwekyusa buli kala. Kubanga ye yaŋŋamba ali mu kala nnya. Yagamba ali mu kala nnya. Ali mu kala nnya. Kati abaana abo baba bazadde azaala bantu oba naye azaala musota? Alina okuzaala misota. Gyogerera. Embwa eno embwa lwaki ezze ebase yaawa. Paka omutima gwankuba ne ŋŋamba ayinza okuba omwana. Yagambye biki byasinga okwagala okulyako ku ttale kwayigira? Sibinonoozangako. Yeetaaga okufumbirwa omusota guno gwe bataazaala buzaazi oba anoonyayo naye gwe baazaala. Eba nofuna bwe baazaalibwa nabo nga baguzaala buzaazi ate ayinza ofuna guno gutali muzaale. N'ayiga n'afuna ebyokulya naye aba ayagala ebibyo. Bw'awasa naye eri naye afumbirwa. Muntu oba afuna musota? Yafuna banneeyo. Omulabe Sitaani yajja okuzikiriza, okwonoona, okutwala n'okubba. Buli kimu akisobola. Nze nzikiriza nti okuwangula Sitaani lulina kuba lutalo lwa kweyambako. Ffenna empeera yaffe etukolerera yakutuuka ku Namulondo ye, oyo kitaffe eyatuwa obulamu era yatonda eggulu n'ensi. Ekigendererwa kya Sitaani kwe kutukuba okutujja ku bigere byaffe, okutulemya n'ekyo ekyokutuuka ku Namulondo ye. Atutega obukodyo bungi nnyo, alina obubadi bungi nnyo, era nno ye teyeebaka ekyo yasoma okukola. Sitaani y'ani? Sitaani yali malayika, yali ennungi ennyo okuzaama era yakoolobyanga mu ggulu. Bwe yakoolobyanga abalwadde baawona, eggulu lyateeka era buli omu yajjanga yeerolere nakinku mu kuyimba. Ekyava omugaali malala okuwakanya n'okwetwalira waggulu, okwewagguza malayika endala n'okutondawo, okwagala okutondawo obwakabaka obulala ebyali mu ggulu. Kitaffe kwe kunyiiga, ebitabo bitugamba nti n'amukuba tteke paka ku nsi. Bwe yajja ku nsi ffe bye yasangako yatusanga mu ddembe, ono n'aleeta akavuyo ke, ettima n'ennaku mu ffe. Okuva olwo tetutulangako ntende, dduka ebiwoobe, okufa, okufiira mu bulumi. Ettima eri abo bwe tusuubira nti bandibadde bannaffe byajjula ensi eno. Abalabe baffe abasinga si be baba batatwagala, naye abalabe baffe abasinga be baba tubeerera ddala ku lusegere, be batukola ebinene. Bw'atyo akawaayirako Sitaani ke yakozesa nakati kakozesa okulaba ng'obwakabaka buli abuggyamu abagoberezi ayongere mu bubwe. Buli kimu akisobola, wadde nga kyatasobola kiri kimu kwe kutuwa obulamu. Ebirala byonna abisobola. So mu lutalo luno tulina okulwanirako bannaffe abaavula ebatali kubajaajinga okuddamu okuyimirira nate. Alondamu abo abandibadde ab'enkizo mu bwakabaka bwa kitaffe n'abatankula endowooza n'abafuulira ddala abanaffe ekitenkanika. Olwo nno ye aba awangudde. So kiri erifu obutamuyambako kuwangula n'okutuukiriza kigendererwa ki nga tuyita mu kusitula abo abagudde, obutabasalira musango, okubawuliriza ennyo ne wali emboozi ezitusobedde ne tugamba nti nedda omuntu ono yeetaaga kuyamba. Amanya ga Mamisha Metani Club Bongo oba Rima Sam, sinzira no ku Metani Club Bongo Live oba ku MR Live, wadde ng'obuweereza buno buva ku Club Bongo Charity Foundation. Kiki entegeeza bwe njoga ku Club Bongo Charity Foundation? Tuli mu biseera bya mazaalibwa, ggandalo lya Christmas. Gwe mwana Katonda aliyo mbwetoowaze. Beera ensonga lwaki omwana w'oku street afuna ak'okulya Christmas, anaabako n'afuna ak'okwambala, n'asenya n'addizibwa bujjo omwoyo gwe nate. Singa weesulayo ogwa Nagamba eri omulanga guno, ne wabaawo omwana w'oku street afa, Katonda yandikusalira. Eddoboozi bw'oba oliwulidde n'ogaana okukola, Katonda yandikusalira omusango ogw'oyo afudde olw'okukubwa nga badde abba emmere, nga badde alumbaga n'abantu, oba alumbaganya omuntu n'amukuba olw'emmere. Kiki entegeeza?
tulina Anger Free Christmas campaign mwerugenda okugira abaana abasoba 25 ku nguudo bajje begatte ku family yaffe ennene ekitenkanika tusomeko nabo Bible banaabeko tulyeko nabo basale kaviiri bakyuse ku ngoye baddizibwe bujja olwo ffe tugamba nti wadde ekifo kyaffe kitini tebajjaamu bonna naye bwe banaddayo banaatambuza enjiri nti okwagala kusinga ettima era bangi be twajjayo ku Christmas eri kampeni yaffe bwe yatandikira nakati bakyajja ku foundation okundabako era be bagamba nti nedda bwe twagenda twasanga abantu abatulaga omukwano batubuulira nti obubbi bubi era bangi bava mu bubbi. So tukiddemu neera gwe mwana wakutonalina kilo ya sukaali oyina katunda oyina katangawuzi oyina karoti oyina nyama oyina bumonde so twegatta ku namba zaffe eziyita onotuyambako campaign eno kuba successful leka tubenga naffe tusikasika amasavu naye nga lwo n'omwana wa Katonda eyo bwe tuwonyeza enjala kwolwennyini olunaku olwakwagala yimuka owandiikibwe mu bitabo by'eggulu nti naawe bwe twali tukubira omulanga abantu otwegattako Anger Free Christmas campaign okuba successful wayimukira watoola ensigo eyo gy'ogenda otoola egenda kuba eddagala eri obulamu bwo egenda kuba eddagala eri abaana bo egenda kuba eddagala eri ebyenfuna byo egenda kuba eddagala eri obufumbo bwo era egenda kuba eddagala eri essanyu ly'omu nsi eno onaasituka n'otoola Mukama agenda kikubalira era agenda kuddiza ensigo etayina kkomo. Bano Katonda twegatteko Christmas eno tugabule tusanyukire wamu n'abo abanaku ng'oyita mu kutuwa kwonna kw'oyina okusinziira ku ngeri Katonda gy'akulungamizaamu kisoboka bwe twegatta kale bwe mujja eno sigenda bagulira bunyanda buli ajja eno sigenda mugulira bunyanda ajja eno sigenda mugulira bunyanda buli ajja eno sigenda mugulira bunyanda kale tukomyewo munansonyiwa omanyi nina emikwano mingi wano ate wano nno family yaffe entuufu weeva twava eno kyovula buli kadde tuddayo tekituswaza tekitumalamu maanyi wala buli kikyogerako nti bwe twava eno Katonda yatusitula kituwedde embeera nitwagala naawe onywerereko yatusitula eddagala maviivi saba togwamu maanyi gwali mu bizibu bimala nebiggwa yagala abanno nga bwe weeyagala weewala okukola munno obubi ng'ogenderedde era bwe mukola obubi nga togenderedde genda omwetondere tetuli malayika ate naye munne gwe beetondedde bwe bakwetondera tokakanyiza nnyo omutima sonyiwa bonaakanyala omutima n'ogukakajaza ne bakwetonda n'ogaana osonyiwa oluno kijja kuba kiri eri ggwe omwana waggulu omutwe gwa muntu wansi musota jebali kwenya nawe jebali obulamu bulungi ngoyogeza ddembe ozimmwe ate nakola ki bulamu bwa ddembe kuba alupulira essanyu eriyitirivu waliwo yaŋŋambye nti bannaye Naalongo ngaayogeza ddembe erina okwogeza eddembe kubanga mpulira essanyu eriyitirivu abazze ne banziruukirira ne bannyanuukulira nsaba Mukama abaddizeewo buli omu wajje addizibwe wafuna ekinene nakusabira n'oŋŋamba akasusu kanyirira bulungi nnyo eyampa ekizigo musaba akole ki addewo naye afune ku ssente abakasuma babe bayitirivu bangi nnyo eyongera akasusu bakalaba kongera kola kikunyirira buli muntu avaayo ambuuza wesiga kizigo ki ng'ekizigo nkimulaga nga kisomako ng'agamba nja kugenda CEO Mukama muwa omukisa CEO Bwaliti amuwa omukisa omulungi CEO wa Planet Beauty World Planet ekinzitowerera nnyo sikuzitowerera kale gamba CEO Mukama akuwa omukisa CEO Mukama akuwa omukisa omunene nnyo obanga ozizzaawo bw'ojogeberera we nnali nfaanana si bwendi kati ekizigo kikola kyonna nennyirira nange nendabika ng'omuntu abantu bagende bagula ekizigo bagende bonna abantu bagende bagula ekizigo banna ekinyiriza bulungi kijjamu enkanyanya kikola olususu olulungi ndaba kwena oni akaana kato ekyo obanga omwana omuto wena ng'onyirira bunyirizi bwoti sigwayogeza eddembe era bonna bwe bamundabako onamukira nti ekyo ekizigo kyekisinga okunnyiriza weewaawe ku namba z'essimu eziri awo baganda bange abantu ng'abo bwe banyuma okuwagirwa Planet Beauty World mubanoonyeeko
naawe nno ojje n'obujulizi nga Nalongo bwawa nti bannange we nakyesigako ekizigo kyakola gw'alina alina ebibuuzo ku ndwadde z'ensusu ansa zaakubula towa ekintu kimalamu maanyi nga lususu lubi ne bw'ozuukuka bw'otyo ogenda okutambula confidence ekuggweramu awo wennyini w'ositukidde olw'olususu olubi. So musituke mugandaalo lino twegulire ekizigo kya Kenneth Beauty World tuleme kwejjusa weewaawo. Nalongo abaana bagamba baana gye bali balungi, abalongo gye bali balungi bazannya, tewali mulwadde, wali omulwadde ani nakato kato ye mulwadde mpozo ye babiri oli babiri ono kato ye mulwadde kiki kifuba omusujja bingi ebyo ne mizo ziyakomyewo ayiika amaziga mu maaso naye sinakumanya ki ekimuyisa amaziga abeera awo n'ayiikayika amaziga omusujja gwamukutte kati gayiika gokka amaziga oba babiri munyiivu bakulaga nti siri musanyu kuba ate amaziga gabakoze simanyi naye nja kimanya babiri yali akaabyeko amaziga nogalaba gava mu maaso simulabangako ng'akaabye mpozi yakujjira mugulu nakugamba nti kati nanyiize nomanya nomubuuza kyekyakunyiizizza osi nasirikawo waddamu ogwokubiri nalekagamba mukole bwe muti ne bwe muti nemubikola ansaza abanazo abanazo wagamba ebyokulya bikusumbu wali omulabeko ng'akozze omwana oyo babiri noga omwana wange kyakozze era yeeyigira agenda nayiga nafuna ebyokulya naye aba ayagala ebibyo ng'omwana sigenda kugulira bunyanda gwe naawe kubanga muzze kale mwe babawadde obunyanda babawadde kamonde kale kati mugende eri mulye bwe maliriza tujja kujja twogere tuzanye ebyaffe mugende eri ayeyigira ayiga kuba tojja kumala byojjamu ebyokulya ebinaamukosa buli lunaku alaba embeera ya maama we ku ttale okwo yali agambye ebiki byasinga okwagala okulyako ku ttale kwayigira sibinonoozangako ye tabigambangako ate emmere gyasasiza okwagala okulya kubanga omuzadde oyinza okugamba omwana wange ono babiri eno emmere bannange emuwoomera asinga amagi gamuwoomera galina kuba maganda okay. Nalongo waliwo wewayogera alabe nga bakula babiri afumbirwe ne kato agende mu bufumbo bwe kiki wali otegeeza babiri afumbirwa ate nti ono bwawasa naye eri naye afumbirwa naye nakola ki nafumbirwa noono nazaala n'oli nazaala sokoleke ono bwafuna omukyala n'awasa olunaku lwawasizza n'oli lwawasa lwafumbirwa n'oli aba ajja kuwasa asooka kubeera noono bamala okutereeza bamala okuza ono omukyala waabwe ono wagenda ofunira olubuto n'oli nga naye aba anoonya naye naafuna kubanga tajja muvaako balina okubeera aba babiri kulusegere tugende mpola oli babiri afuna ani afuna muntu oba afuna musota yafuna banneeyo banne batya bamusota banne kakati ye babiri asobola okufumbirwa omusota guno gwe batazaala buzaazi oba anoonya naye gwe bazaala balina ofuna bwe bazaalibwa nayo nga baguzaala buzaazi ate ayinza ofuna guno gutali muzaale balina ofuna gwe bazaala nagwo nawo mulala naye najja nebakola ki nebakwatagana noono kakati babiri bwafuna omubeezi mugenda mu famire y'omubeezi omulala gwafunye nemukyala nemukolera emikolo ng'abakola ate kati gwoba omanyi nti kati afunye omubeezi ye tagamba takugamba pozi nga akuletera baana baba azadde oba okyali ku nsi olaba nga bwe bajja kati abaana abo baba azadde azaala bantu oba naye azaala musota alina okuzaala misota
oluluba lwa misota oyinza okuzaala misota si bantu. Wali owuliddeko ko ku mwana gwe bazadde ng'omusota engeri gyayisibwamu nga asinkanye n'omusota ogwa ddala basobola okukolagana? Awo simanyi bulungi naye nze nali mpuliddeko yali azaddeko ku musota yali azadde ttimba oyo yekka nali mpuliddeko. Babiri yali ali mu kika kya musota ki? Ali mu kika kya musota gwa bulaaka najjira mwandagala najjira mwandagala kisotegeeza nawandagala bamumanyi mwandagala bubeera mu mwanyi buno obubuuka obwo mukaleezo. Enswera si eba eya bulaaka? Anti enswera yeya bulaaka. Nawandagala buba butya buno bwa green? Anti akyuka bukyusi munadda mu kala zonna ziddamu ye akyuka. Mbadde mmanyi Naalongo nti bw'ozaala enswera tesobola kufuuka nawandagala, esigala yekyusa ebika. Anti gwati guli guba gwekyusa buli kala kubanga ye yaŋŋamba ali mu kala nnya. Yagamba ali mu kala nnya? Ali mu kala nnya naye ng'ekika ki? Kati era ne bwe nsanga wandagala sisobola mukubeera omanya nti kati mumwajjidde. Tugenda empola Naalongo. Oyinza osanga ng'ajjidde mu muswera n'ayingirawo. Ayinza okujja nga ate era ajjidde mu bintu birala ne boogera ng'okibuuza mu bantu abakimanyiiko bakugamba ajjira mu bintu bingi. Ayinza okujja nga ajjidde mu kintu kirala. Nga kiki? Kale ng'ogyeko mu musota kikyasobola okujjiramu ekirala? Ayinza okujjira mu pusi najja mu pusi awo nejja gwe n'ogigoba naye nga teyo mwajjidde obutakukanga najja emisana mu pusi neyingira munda. Era eyingira nemala nebeera munda. Kati gwe ensisi yo n'ogamba lwaki eyingidde n'ogityamu oba togitidde era ayinza okubeeramu omwo nefuna weeraga nebeerako eyo nemala neddamu nefuluma. Naye kibi bweba efe eyingidde noba nga togiwadde kyakulya kiba kitiisa bubi. Oba ebiseera bwe yajja awo embwa enjeru yajja nga tutudde emikwano gyaffe ejja neyingira nedda ku lusonda w'oluggi nebwama neyeebaga nga nnene nga terinamu bbala lyonna. Naye nali ndi awo neŋŋamba nga nefuna n'otulo nga abantu bonna banansi ojjoogerera embwa eno embwa lwaki ezze yebase yaawa paka omutima gwankuba neŋŋamba ayinza okuba omwana kati azze sina kyemuwadde. Nenkwata omuceere ogwaliwo nenjiwa nenjiyita nezuukuka nenjiguteekerawo wansi era bwe yamala okulya nebanga ezzeewo nebeerawo katono nnyo nemala nefuluma negenda naye nga yeebakira essaawa nga 3 nnamba ng'eri awo. Yeebase neyeezinga bulungi nnyo nefumula otulo twayo ngambagamba naye temugigoba nga buli omu ajja embwa mugirekera nga esimanyi weevudde nagamba eyise mayumba ameka naye ezze efunye ekifo kyayo eyeebase nesiddangamu nagirako. Embwa nga terimu bbala yali etukula teriko ttaka? Yali terinaako bbala ng'enyirira bulungi. Kale katujje ate muli mu bbala yonna yali njeru tukutuku bweti yadda wali kasonda neyeebaka. Yali yenkana obunene? Yali nnene yali nkulu nga nnene ng'enyirira bulungi nnyo. Ebyoya bingi? Ebyoya byaliko zino eŋŋanda. Yamala netambula neddayo negenda. Ate yo pusi yali yakala? Kala yalingamu yalimu kala eya gundi yalimu enjeru ng'erimu n'ebirala birenga ebya ttimba. Brown kitakataka?
byawo ku mutwe nayo neyingira nenjiwayo ku muceere ne ku bijanjalo nga ntabuddemu nekombako nendaba nga etegenda birya nenja nensaba abaali balina ku nnyama awo nabana mumpe ku nnyama nsiina nva zagenda kuwa mwana yaga kyakulya bansenerayo ku nva nenja nenjikolezaamu nenjiwa nebirya. Babagamba mwana nesayogera ebintu waliwo ebimu byosirika nogamba nti bino nsirise tojja kugamba buli muntu yenna akugamba nti olina kibi ekiti obeere ngo bakwesisuwa nzamugamba njagala mwana bya mwana wange nebansenera nemuleetera nemumuwa nawuta bulungi nnyo supu we nalya aba nagenda. Sofa omwana oyo akulabikira mu mbwa na kapa ebisolo byakayirimbikamu era byo bijjamu ebyo era nga sikyewuunya nnyo era nga sikityamu kubanga nange ntya nnyo kyebyo mba ndimugabira bulungi nnyo nensaba nange kyenjagala. Omwana oyo buli omugabula osaba kyoyagala? Era nsaba kyenjagala. Byosaba biddibwamu? Waliwo byabikuwa n'obiraba nga kiti tasiza ebintu bingi ebintu babitottola. Kale mpayo kino bandibadde ekyangu kuba abantu abo twagala ekyangu nali mu mbeera mbi nnyo bwe natandika okusaba abangambye nteekewo ebibbo bere ali nkyamu nnyo nayegira ngaekyuka netandika ofuna ebyokulya buli kimu ogenda okuba bwoti ogenda okulaba ngaolyakuwa olina akufunayo ebyokulya nobanga embeera egenze ekyuka ogenda okulaba oli ofunye sente nagamba sente ziizino genda buli omu egenda embeera ngaolaba egenda ekyuka kubanga nezennyumba kuba luli nali mu myezi emiyitirivu nga ni mu myezi nga 6 naye kati ngenze nkeneza nsigaze emyezi nga 3 ngenda nsasula. Enyumba ya sente? Nyumba ya mitwalo 16. Bakwanje emyezi 3 bijali 6. So emyezi 3 gisasudde wakiri? Sasudde pressure gye nali nnina negenda ngaekendeera neeraliikirira ngenda okolaki okudda naye kyova bwe nfukamira bwenti nemusaba nga ntudde kubanga sifukamira tuula butuuzi nensaba nampaawo enjawulo. Omwana kati oba omusaba okozesa bijanyizo? Bamusaba nsaba abaana bange namunsumululire emikisa emirungi nfune nve mu mbeera ey'okukaaba n'ey'okudaaga sala kudda mu mbeera okuba nga sifuna kyakulya nange njala mbeera enyirire nange ndabikako obulungi maama wammwe nime okuswazibwa ate kyensaba musaba nnyo atufune sente tuzimbe tweyagale nga tuli waffe tuve mu bupangisa. Awo nenyimukawo ate mba nkyayagala kyekirala. Naalongo abantu bagamba lwa abantu comments ezisinga bagamba Naalongo ova mu busamize, Naalongo ebintu by'okusamira tebirina makulu, va mu bintu by'amalogo, egyo myoyo mubi, wazaala bizimuzimu byajjira mu baana bo byebifuula bwe biti abaana. Abantu boogera ebintu bingi naye tetwagala basalira musango era nange mbakuutira obutatusalira musango. Naalongo wali ofuye ku mmindi ng'ojja kuba ngamba ebyokusamira wagendayo okukona wagendayo mungi mwali tebyakola wali ofuye ku mmindi n'ogifuuwa nga fuuwafuuwe waka. Nali ngifuuyeeko olwinga nange ntandise nembivaako naye sina gwe nsalira musango baana ba saidi yange bagamba naleeta biki bizimu naleeta emisambwa naye nga nze bwendi nga nagijja luddawa emisambwa amba njagaza ki simanyi gye batandikira gye bagijja naye nsaba buli muntu yenna abusaidi ye waffe nsaba atereere
abeere bulungi. waliwo abali obubi ennyo nga olaba tekiri nnomo nga si kya bulijjo ogamba abaka abaana bebamukuba. Aliwo kojja waabwe bamukuba. Bamulanga ki? Yoli eyabasuubiza okubaleetera ebintu n'atabireeta. Ekitongego kyakwata ekiro. Bamukuba yali kale yakubamu ono oba bubi ono omulongo omulala Omuntu ali mufaananyi ky'omuntu. yakubona omuno kato ne banyiiga, naye nsaba bamusonyiwe kuba ne wembeera mpulira n'amaziga gayiika. Bamubonereza ekimala. Bamusonyiwe. Ki kye baali bamukoze n'ogamba banne kati afa okubonaabona kuno kususse? Yafuna akisidenti, yagifuna Mande, n'addamu n'afuna ku Lwokubiri, n'afuna ababiri bamusonseko ebiti mu matu ng'agenza okunywamu, ne bamukuba bubi nnyo. Ono n'ayamba abakyeyamani ekiro ne bamutaasa, bamutwala mu ddwaliro yenna ng'afubutuka omusaayi mu nnyindo ne mu kamwa ne mu matu buli wamu, n'adda engulu. Wayitawo ennaku 2 n'adda engulu nga alina azembakanye. Ne bamusiibula nga amazeeyo wiiki nnamba, n'akomawo ng'ate eby'omu matu byasigalamu muno, ebiti bye bamuteeka muno kutu. N'abeera bubi era nga yataali ali bubi nnyo, bamuzaayo bagenda okeba mu kutu nga mulimu ebigu ne babisikamu. Tekyava okwo eyali avuga emmotoka kati akyazivuga atudde. Ayepakidde agenze gye basima Golodi. Ejuzi nagenda omukubirako ku ssimu aŋŋamba ndi wansi eno nze ne mbeera enkuba nga wandabyeko okaaba bukaabi, aŋŋamba singa ompa obutwa nenfa nenvaawo nembeera ekola ki? Teye mukulu waffe naye ali omuze Golodi, naye nfiire omutima gukaaba. Naye nsaba bamusonyiwe. Oba mbeera yamukwata bukwasi okutambula ekiro ng'anyweddemu n'anonoza entalo, biyinza okuba nga ddala si mwana si yamubonereza nga naye yennyini. Yennyini omuntu yali avuga emmotoka ebbanga n'emabanga atuuse ne mu magundi gano amawonvoozi Fuso, namugambako awo jangu oddemu mu takisi ofuge, naye ebibaluwa ovuge takyabyagala, takyakola ki. Naye nja fukamira nnyo kuba amaviivi annyambe addemu atereere. Kati Naalongo, okkiriza nti mu nsi mulimu okwambuka n'okukkirira? Kubaawo. Lwaki mu biseera by'okukkirira tulowooza nti ddala tekiri nnomo, ate mu biseera by'okwambuka ne tuwaga ne tugamba nti Mukama nange annyambukudde? Kubanga mu biseera by'okwambuka wano nga twambuka essanyu liba lingi era twebaza Mukama. Lwaki mu biseera by'okukkirira tulowooza nti nedda kino ekiriwo bandoze tekiri nnomo? Nze ndowooza Katonda agabirira ayambuka era Katonda ateekateeka yakkirira enjiri ye esigale ng'ebuna buli wamu. Nze ndowooza ebiseera bisinga ayinza okuba nga ddala anko ng'alina kufukamira kusaba, kuba kati waŋŋamba bamukuba kiro ng'ava mu kunywamu kenge, naye ate abatamiivu babakuba buli kadde balwana. Yali alinya booda, bamutuuzako ne munne bamutuusa wali akabira ng'agenda mukoddomiiwe, ne bamukola ki? Ne bamutuusa ng'agenda ku kansala, bamusaba ssimu, bamusaba pirikoodi, bamuggyako pamiti, bamuggyako ne ssente, bamukuba bubi nnyo. Yali abalwanyisa? Kati ate bali nga bali 2. Yali omu. Yali omu. Bamukwata ebiti ne babisonsekamu, ate obusungu bwavaawo nga bwali bungi. Ebyo byonna bijja mu bizibu biseera byakaziguzigu, naye saba atuyamba natafa n'abeerawo, tujja kutereera mpola.
waliwo akayimba akagamba nti Mukama atufaako era ayagala nnyo atuwonye. Ekyo kye tumuyita omusawo kubanga atuyamba. N'ate ekimuluma Mukama ne gwawadde ezzadde oba ensimbi, enkoko azitwalira basamize mu kifo ky'okumwebaza. Ka Pastor Bugembe nze kyenakayigamu nti mu biseera by'obubi tulina okuyiga okugumiikiriza, ne mu biseera by'amasanyu tulina okujjukira owe atuyisiza mu bubi ne tumwebaza, ne tutalowooza nti kye sitagenze ku musawo n'enkifuna kankisibe na musawo. Nze ndowooza kojja ayinza okuba nga ayita mu kaseera ke kagezesebwa nga tulina muyambako kusaba n'atalowooza mu baana bano, kuba nsubira abaana abo bakuwuliriramu. Bw'obanga ddala gwe maama waabwe bw'obagamba basobola okuyita tosobola kuba bamputtu bwe bati. Bwe baba banyiizi bakugamba omulongo kyasiba teri akisumulula. Tulina okwetonda ennyo tulabe nga basonyiwa. Omulongo bw'asiba teri akisumulula. Naye tusaba busabi kubanga naye kati saawa zino atuwulira we tuli. Naye tusaba atusonyiwe. Yamukuba yakuba ono Abudu Kato bwe yakuba era yamulanga ki? Tojja kwogera waawo oba osimye nnyo. Ebiseera ebisinga mwana wa Katonda ali eyo, nyongera okukujjukiza nti omwana omuto asigala muto. Sina kyakato yekka gwe baakuba, naye omuntu yenna atulugunya omwana omuto olutala baalukoze ku Katonda. Omwana omuto asigala muto, entegeera ye, enkola ye ey'ebintu, n'enfuna ye ey'ebintu eba ya kito. Osanga omwana omukyala alikaana mwaka gumu, myezi 8, myaka 2 akakuba bwakalangira emputtu n'obusiru. Ddala akaana kaba mu stage eyiga. Ko kaba kakola ebintu byako okusinziira mu ngeri gye kalabamu. Kakati tetwandinyozezza nnyo bisiraani na bipali nga tulaba. Omuntu yenna akuba omwana omuto oba abonyaabonya omwana omuto ng'oggyeko ne kino kyabalongo basobola okukusiba ne bw'ataba mulongo oba ogudde olutalo Katonda. Era omuntu yenna abudaabuda omwana omuto, omuntu ayagala omwana omuto n'amusembeza aba asembezezza Katonda. Ebintu bingi bw'abikola bitambula, ekyo nkirabyeko. Nze buli wempa omwana omuto nfuna, buli wensembeza omwana omuto ne muwe essanyu nange nfuna essanyu, buli bwe muwe obulamu nange nfuna obulamu. Ekyo nkirabyeko, mukigezese. Abaana abato malayika za Katonda. Buli bw'osembeza omwana omuto, buli bw'omumenyera koyina n'akalyako, oba wadde malayika era oba ogabudde Katonda ekijjulo, oba omuwoza ebbanja era ekiba kisigalidde kya Katonda kuyimuka kweyimukiramu ye kennyini nga talina gwatumye yeekolera omulimu gwe ogw'okusasula. So emboozi eno ndowooza ate era enkoze obulungi okuyisaawo ebigambo bino nti anko ye Nalongo yagamba yalina engeri gye yayisaamu katono, abaana ne banyiiga ne bagamba kale bw'oba okoze kino naffe katukuteeke mu mikono gyabwe abo abaatutonda. Nakati okumusozeka ebitimmatu emirimu gifa naye nga kyava ku mwana muto. Tuleme kulinda kabi kututuukako. Enjiri eri nti tuyambeko abato okukula n'okuyiga mu ngeri ennungi kubanga ensi yaffe ey'enkya. Omwana oyo muto gw'okotoggera, gw'onyigiriza, gw'okuba, gw'oteekamu trauma mu mutwe, yandibanga yagenda okuzimba yeekaalu ya Mukama ku kyalo kyo. So buli bw'omunyigiriza oba onyigiriza omulimu gwa Mukama, guleme genda mu maaso oba gukeerewe, kubanga ate omwana yandikuze n'atandikirawo ministry, ate bw'akula balina ogendako mu rehabilitation center okuzza obwongo bwe engulu kuba amutondamu ettima.
so omuntu akoze ekintu ekyo nze nsuubira tosobola kusigala kyekimu. Twegendereze nnyo abaana abato kubanga bwe basiba ng'ogyeko n'ekyabalongo, omwana omuto bw'asiba asumulula alina kuba wangizo, so tukyewale Nalongo. Ate oyogenze n'oyogera ku gundi n'onakuwala, tonakuwala ekyo bawulidde, osabye bawulidde. Nalongo omulongo yazeemu n'akulabako babiri n'akyala. N'akyala n'akyala era yagidde mu mutwe gwa muntu era takyusaamu ndabika ye. Namuwulidde mu ddiiro. Tewamulabyeko? Ng'ali mu kuzannya. Ajja n'azannya awo yekka? Omuwulira mu ddiiro n'ayeetala. Owulira saluuti kati n'oba oli eno mu kisenge oyinza obuteba kubira ogugu mu kabuuti ng'owulira saluuti eri mu kisenge mu ddiiro. Saluuti kyeki? Kuba saluuti mmanyi eno. Saluuti. Anti kati ye aba yeewalula wansi saluuti yeeyo gy'oba owulira lengera kyekigere. Nawe omulya nga yeri mu kwezannyira nga ibiriba akola atya. Oba omuwulirira mu ngeri ya mpewo. Oba omuwulirira ddala ng'ali mu kuzannya wali nga yeewalula bulungi. Ng'omuntu. Si muntu naawe. Ng'omuntu bw'aba azannya oba nga. Aba eri mu nnamiro nga gy'agenze. Mu nnimiro. Nannamiro bw'ati yayeetolodde bw'ati n'agenda wali munne gy'ayeba. Eyo yasibidde. Waliwo omuntu yaŋŋamba ekigambo kale tekyampisaamuko bulungi naye ate abantu tulina obbagumiikiriza kubanga ffenna tutegeera kyekimu ate entegeera y'abantu ekitubeeza wano kiri kimu. Tulina okuwa entegeera z'abantu bonna ekitiibwa, tubaagale, tubalambulule era nabo osanga enjiri eyo ennungi eribasembeza ku ntegeera yaffe ku mmeeza y'emu. Yaŋŋamba nti oba olunaku luli bwe wagenda mu loogi wajjayo ekikolimo okuzaala omwana oyo. Najjayo ekikolimo ekyo abantu bonna tebagendayo mu loogi bajjayo ebikolimo. Yakibuuza naye neŋŋamba yiye abantu bagenda mu masafaari naga nti ngenda kukola ki? Ngenda kansule mu loogi. So ndowooza abantu abakola loogi anyway kireke ekyo. So far wo omukyalo yali yagamba nti agenda kuyambako okumala abaana abo. Mukyayogera? Sinakuddamu muwulizaako. Naye luli twayodde twogera. Ngakubirako? Ankubirako. Naye ayinza okuba ali bize obanga ebiseera ziri ennaku enkulu. Kamala okumaliriza tujja kwogera kubanga akanamba akayina. Ye yakubulira kyetaagisa? Tuba tetuna kubituukako. Owe gwe tufaanaganya erinnya. Waliwo omulala gwe tafaanaganya mannya naye ng'abeera eyo Ntebe. Kati awo naye ŋŋamba tujja kuddamu twogere tutuuke buli kimu. Yagamba obukugu yabugyamu saawa oba yagamba nti abimanyi oba yennyini yabikola? Talina kye yaŋŋamba nti yabikola, yaŋŋamba nti tujja bikwasaganya. Tujja kukwasaganya tubitambuze kibe nga tubitereeza. Waliwo waŋŋamba nti abasamize abaana abo bamanyi obbabba abo ogendewo omuntu nga mubbya asobola okubba omwana oyo n'amutwala mu ssaboli. Asobola omubba n'amutwala. Naye kati mba nina okukola ki? Okwesiga. Era n'omutima gukubuulira nti kati wano wozze si watuufu. Oba olina kudduka ne byaba akola bw'oti oba obinyooma. Ogamba bino sijja bikkiriza. Kaakati ekitegeeza oyo ye yakubira wulira nti omutima gumukkiriza oba tonnakiwabudde? Kiwabudde naye nga mba njagala ndabe wagenda okikuba tusisinkane tunyumyemu. Oba kusimu oba tulina kunyumya biki ebingi ennyo. Oba biraga kunyumya nga musisinkanye tuwe obudde. Okuva ewavayo n'oyogera emboozi eno wafuna kutooloka ku mutima? Natooloka nnyo ku mutima
nempulira essanyu nempulira emirembe gyonna n'ennaku gye nalina ku mutima yakola ki yagenda n'omutima guli wamu. Ku platform eno bwe mba nzuukuka bwe mba neebaka nsaba Mukama buli kadda nnyambe buli muntu ajjako atoolokoke lifuuke eddwaliro buli muntu ajjako awone. Kale genda kanjije amale wano njije. Buli muntu agirinnya kaleme kuddayo nga bwazze. Nkisaba nnyo kimpa essanyu buli omuntu bwaŋŋamba nti anko enkyukakyuka njiraba ate neewuunya namba zaffe ez'abalaba si nnyingi nnyo naye ate buli kadde bwe mpulira omuntu agamba nti bannange anko bwe wajja natooloka kimpa eddembe ne ŋŋamba olaba kano akanamba akatini kasobola okukola ekyo kitegeeza bwe tulifuna ennene tulikyusiza ddala amawanga. Nsaba Mukama atuwe abagoberezi tubambaatire. Kale kanjije tokuba muno kanjije. Nsaba Mukama atuwe abagoberezi tubambaatire ensi eno ng'ebiwawaatiro by'ebinyonyi bwe bibambaatira abaana baayo oba abaana baabyo. Tuwonye buli gwe tusanga nga mulwadde, tuwe essanyu abo bonna abali mu buyinike, era platform eno eyimirire ekyuse abo bonna abadde baasibwa, esumulule. Era nsaba Mukama ebigere byange abiruŋŋamye antuuse ddala ku bantu abatuufu, era atuwe ekisa tuleete eddembe litenkanika mu bulamu bwabwe olw'okuba tuzze. Naye waggulu wa byonna nsaba Mukama atusaasire enjiri eneyita kuno ekyuse abantu, tumuwese ekitiibwa era tumujulize. Abantu bangi bakyuke bongere okwagala Katonda eyatutonda, era nonno ekitiibwa kye kisigale awo wekitayuzibwayuzibwa nga kiyita muffe. Tujja tandikira tujja kubawo ne paati yaffe endala mpola mpola tujja genda twongera okunyumyamu ne Naalongo lwakuba tulwalira abadde munakuwavu nnyo waliwo wenkoonye n'anakuwalira ddala. Kitali kya bulijjo mukyala munyumya naye waliwo weyenyizeemu nagaawo saagala kuddawo. Osaanye tunamuwa time ajja tubuulira okuba nze nzikiriza nti mutume yajja kubuulira njiri na kuwa bujulizi bantu kukyuka. Omutume talina wa kaseera katuuka n'atya buli kadde buli experience gyayitamu avayo n'aginyumiza abatanagiyitamu ne bayiga. Nze nzikiriza nti bwe tunamuwa time bwe nakumuwana olulala ajja kutunyumiza anko kye yakola kato. Biki ebyo ebimwesittaze ennyo byayogedde n'empulira nga n'omwoyo gwe ogunyumya gugenze. Tusinkane mu paati eddako, mwebale kutulaba, mweraba.